era bebbitabuulirwa ebimusaayiza byafiirwa naye sigenda kugandaalanga enkwenzige neyanzige mutaayi nate okunkomyawo ku ndasanya eno njiweerera ebigambo kubanga mwetimba bujumbi aweerera omuttanse ku bukukumbo nze munnabusiro akanyomero kuno kwe kwaffe eddala nga bw'abategeezeza kuno kwe kwaffe olwaleero tulambuludde ennono y'erinnya Makerere kuno kwe kusangibwa ssettendekero emanyiddwa nga Makerere University. Ssettendekero eno ekifo weesangibwa edda baakiyitanga Nyanja Eradde. Kyonna Kabaka Jjuuko yali ali mu lugendo olunaku lumu yali agenda ewa Semaluulu okugenda okugoberera oba okukima omukyala amanyiddwa nga Nalunga. Nalunga yali mukyala nga mulungi lwondo Kabaka Jjuuko mu butuufu gwe yali asingira ddala okwagala era yagendayo ewa Semaluulu ennabutitti naye bwe yali agenda obudde bwamuzibako nga batuuse ku lusozi olwo olumanyiddwa nga Nyanja Eradde. Wabula bwe yatuuka obudde nga buzibye n'asalawo ekisula abakiriira awo ne basajja be era bwe kyali naye obudde bwakya ne bubakyako nga baali basuliridde kukeera Kabaka ne yeewuunya nnyo n'azikubamu amakiikakiika n'agamba nti obudde bwakedde dda era ddala gano Makerere ga Jjuuko gano Makerere ga Jjuuko Makerere ekigambo Makerere ga Jjuuko kubanga obudde bwali bumukeddeko n'asigala nga akozesa ebigambo ebyo nga yeewuunya olw'obudde okumukyako ng'ate yabadde asuliridde okukeera ne basajja be bagende ewa Semaluulu ennabutitti okugoberera omuwala Nalunga ow'envuma. Kale nno weewaava erinnya Makerere. Twesiimye nnyo kubanga okyatugoberera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.